Wow. Omuntu nga muzadde omuluba ali nga muzadde buvunaanyizibwa bwe okuwaayo ku baana ekikolo ky'eddagala. Kambawoyo k'ekikolo ky'eddagala. Kimulabanga ekyomuzannyo ng'ate kikola amakulu. Omuntu engombo gye tukozesa osobola okusanga omuntu nga yali w'amaanyi n'ogamba gundi yazikira oba takyalina kikumi oba takyalina kintu kyonna oli yazikira. Eddagala likola emirundi ebiri. Ekikolo ky'eddagala kikola ekirungi n'ekibi. Osobola okulaba ekikolo ky'eddagala nga kikola era ng'okimanyidde mu kintu ekibi okugeza ng'ekikolo kye bayita muzikiza. Eddagala lye bayita muzikiza, omuzikiza ogwo omuntu senga aba alina emisango, aba alina ebizibu ebimulumba, amukozesa mu nnyingo yonna. Kubanga ebiseera bino abantu abasinga baliko obujjajjaabwe, okunyokeza eddagala tekubakolera, kubatawaanya. Kyokka ate ng'omuzikiza ogwo ddagala nnyo, naddala ng'olina omusango ogukutwalaganya, ebizibu ebikutwalaganya, n'ogussaamu omuzigo, n'ogukuma. Kyokka singa obeera nga oli waka awo ng'ogukuma, oba olina ogukumira emabbali ga waka. Eddagala egganda ky'olituma kye likola. Omuzikiza ogwo guzikiza buli kintu kyonna ekiba kikulumbye ky'oba olaamirizzaako oteekamu omuzigo omuganda. Gukola nnyo naddala obudde obw'ekiro ng'omusana guweddeyo, obudde bukkakkanye, n'ogukuma ku ssaawa eyo ey'omwenda. Kubanga gw'oba ozikiza oguba musango, agukuvunaana aba yeebase. Oba ozikiza bulungi nga tatunula, tatudde, talwana naawe. Omuzikiza ogwo ddagala nnyo. Singa obeera n'ekizibu ekikulumbye mu mubiri, oli mulwadde, ekikuluma tokitegeera, ebimbe bikutuga, ebimbe bikutuga, bikunyoola munda, okwata omuzikiza ogwo n'ogamba nti sikutuma kuzikiza lubaale wange oba kuzikiza mikisa gyange, kuzikiza byange, nkutuma ozikize bino ebinnuma, ozikize buli kikyamu kyonna ekindiko. Omuzikiza ogwo oguyenga mu mazzi amabisi aganyogoga, n'ogunywa n'ogunaaba. Kyokka ogunaaba ng'era ogulamiza nti sizikiza byange birungi bindiko, wabula nzikiza buli kikyamu kyonna ekindiko. Omuzikiza ogwo oba ogunywa ng'ogunaaba tegwetaaga kuddiŋŋana nnaku nnyingi okukozesa omulundi gumu. Omulundi gumu okugunaaba. Ekizikidde kizikirwa omulundi gumu. Katala oba okazikiza okafuuwa omulundi gumu nkazikira. So tofuuwa nti ate kazikidde ate nga tekannazikira. Kazikira omulundi ki? Gumu. Kale muzikiza omutwala ng'omuddo ogw'omuzannyo, naye ddagala nnyo. Era omuntu ng'olina ebirwadde ebikulumbye oba birumbye mwana, ogukozesanga nnyo ne gukuyambako ng'ate bw'oyiye ekiddako ekirala. Ogunywa n'ogunaaba. Bw'oba wa lubuto nga kintu kikulumbye, oli mukyala muzito, ogunywa n'ogunaaba era n'ogulaamirizaako ebintu bye bimu, onoga mubisi. Bw'oba nga gy'oli guli wala gutuseeko nga gukaze, gunnyike mu mazzi. Bw'omala okunnyikira bulungi, olyoke ogugoyeegoye gukoleka kkala, kuba tunoonyaamu kkala yaago. Waliwo abantu abali mu bitundu ebyewala nga tosobola kugufuna nga mubisi, wabulayo ogukutuukako nga mukalu oba olina ogunnyika.
tubeere balamu tusobole okukola ebituyamba mu nsi nga tuli balamu obulamu bwe bugagga.